Yes, mbaaniza kati kano. Mwasiibye mutya mwenna? Muli mutya Canada, Toronto, Saudi Arabia, Riyadh, mu ggwanga erya Qatar, Doha? Mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mujja kumerako abali mu Iraq, Baghdad, Uganda, Kampala, America, University of Chicago. Mbatumiddeko mwena bagifollowinga n'okuba nga mwasubscribinga ne munyiga ne kale. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atikatika kusitula kugenda mu ggwanga lya Namibia kubanga naye akola ki? Yeerabirako ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Abataka basitudde, naye ebikwatagana ku bataka tebitegeerekeka. Bagamba nti baagaaniddwa ate bakyafuna lukusa eri pulezidenti w'eggwanga lya Namibia okubanga balaba omuntu waabwe Kabaka gye yatwalibwa. Bakyanoonya balabe oba gy'ali. Abamu bagamba Kabaka yagambye abataka tebagendayo kumulaba, tayagala balabako. Ki ekigenda mu maaso mu lubiri omwo? Kiki ekigenda mu maaso mu Bwakabaka bwa Buganda? Katonda ayambe, Katonda atuyambeko, aleete okuba nga ebintu ebisinga birinkinga, kubanga ffe abali eno ebbali tetusobola kumanya biki bigenda mu maaso mu lubiri. Naye nga nze mu lubiri bwe mba ndaba mulimuko obumongo, babuyita batya? Muvuyovuyo, bumongolongolo, babuyita bumongolongolo, balina engeri gye bakyogeramu awo, obuvuyovuyo obutakwatagana, kankiyite bwentyo. Walimu mulimu obutakwatagana mu lubiri e Mmengo. Bannange, Mukama Katonda atuyambe. Kabaka wa Buganda bambi ayinza okuba ye asinga okuba ng'anyigirizibwa mu butakwatagana obuli mu lubiri e Mmengo. Abataka kiraga nti Kabaka nti yabagaanye obutamulaba. Bwetegeeza information etambula. Naye ng'abataka basudde okugenda okulaba Kabaka wa Buganda. Naye nga ne information endala etambula eraga nti abataka balina okuba nga bafuna olukusa okuva eri pulezidenti wa Namibia. Ajjukira ndowooza mwaka oguwedde, mwezi oguwedde, ndowooza nga amakati ga waawo, abamu ku bataka baagenda mu State House ewa General Museveni okuba nga bamusinkana. Bano nga baagala abayambeko nti okuba nga ayogera ne pulezidenti wa Namibia nti pulezidenti wa Namibia abayambe okukola ki? Ogenda okulaba Kabaka wa Buganda. Ensonga zeezo, naye nga munnange mwongere okuba nga musabira Kabaka waffe asobole okuba nga ateera. Tetusobola kuba nga tumanya biki bigenda mu maaso bisingawo, naye nga tulina okusaba Katonda yekka yekka y'aba atuyambako ebintu ebyo birinkinge, kubanga nze nkiwa biwanvu nnyo, biwanvu nnyo. Twetaaga Katonda okuba nga atukwasizaako, biwanvu nnyo. Kabaka obulwadde bumulumye, abamu bagamba nedda, musooke mumukyuse mumugye e Namibia. Namibia gy'ali ki story ki? Eh? E Namibia gy'ali akolayo ki? Abasinga bakyebuuza. Katikkiro ava n'agamba nti Namibia Kabaka wa Buganda gy'ali nti ali mu kujjanjabwa. Naye ate information yatambula yalaga nti Kabaka eddwaliro ly'alimu lijjanjaba bwongo. Ndowooza olengera kye mbadde mbagamba, lengera Kabaka wa Buganda w'afaanana. Oyinza ogamba wa myaka 90. Ndowooza omulengera. Obulwadde buluma Kabaka wa Buganda bumukaddiyiza n'omukaddiya musajja wattu. Bumukaddiyiza. Oyinza ogamba wa myaka 90 naye ali myaka 60, imagine. Mukama Katonda atusaasire, atuyambe, atusaasire, atukwasaganyizeeko, naye si byangu. Si byangu, si byangu, si byangu. Mbagambye Katikkiro ateekateeka kuba ng'asitula agende mu ggwanga lya Namibia alabe ki ekigenda mu maaso. Abataka baasitule ne bagenda naye bagamba nti abataka bakyalemeseddwa okuba nga balaba Kabaka wa Buganda. Baagala amanya akatundu ki k'alimu e Namibia kubanga kiraga nti ndowooza bw'otuuka mu ggwanga lya Namibia waliwo akatemero k'otambulamu okutuuka mu katawuni Kabaka gy'ali mundako eyo. Wantu wagazi nnyo we baamuteeka ate kiraga nti waliwo ne security ya maanyi era okuba ng'oyitawo okugenda okulaba Kabaka wa Buganda kiba kitegeeza olina okuba ng'okola ki? Okkirizibwa Kabaka okujja okugenda okumulaba kubanga Kabaka bw'agamba nti tebajja kundaba abo era tokola kira tulinnyayo. Era tulinnyayo kati awo kitumanyi tetumanyi. Katikkiro agamba agenda kugendayo n'abataka bagambe tugenda kugendayo. Binaggwera wa? Binaakoma wa? Like nga comment nga subscribe ng'onyige n'ekkade. Bagita fa additive UG mbeebaza ne bagamba nti mwebale nnyo okuba nga mugyeekumirako amawulire empana nga gaba gatambatambula okukwatira eggwanga lyattu Uganda. Bagita fa additive UG. Mungeri okuba nga musabira Kabaka wa Buganda aze okuba nga atereera. Musajja wattu obulwadde bumulumye, bumumazeeko emirembe, naye nga kiraga ndowooza sisitimu yo ey'omubiri yanafuwa, yanafu, obutofaali bwe bwakosebwa oba kyava ku ki tewali amanyi, naye ng'obutofaali kiraga ndowooza bunafumu, endwadde zimulumba kumukumu ate. Kwegamba n'obutoffaali bwe tebukyasobola kuba nga bulwanyisa obulwadde obumuluma. Kati kyetaagisa balina ndowooza kumukola ki, kumulongoosa, kumuzza mubiri, sisitimu y'omubiri kugyozaamu, kumuteeka ku diet eyambeko obutoffaali bwe okuddamu okuba nga bwezimba, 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 buddemu amaanyi mpola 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 mpola. Bwe bityo kye balina okuba nga bakola ki, kye balina okuba nga bakola okumuleeta okudda mu ki, okudda mu layini entuufu ey'obulamu bwe. Naye ekitali ekyo ayinza obutakola, kiyinza obutawona. Kati baagala kumuzza ndowooza Germany, bayinza okumutwala e Germany oba e Buyindi, bayinza okumuggyayo e Namibia bamuzzeeyoko eyo, balabe nga abasawo bakola ku nsonga eyo, balabe nga bakyusaamuko mu nzijanjaba, bakyuseemuko ku nzijanjaba bannaaye, Si kumukuba mpiso, si kumuteeka ku macupa g'amazzi, mukyuseemuko mu nzijanjaba. Ndowooza olengera yali akyali mulamu, ndowooza omulengera emyaka era nga gimusaana, naye kati emyaka gy'alina tegimusaana bannange, tegimusaana. Emyaka mito, kyokka ate face eraga myaka mirala, emyaka gy'alina mirala ate ne face eraga myaka mirala. Kakati awo face eraga myaka 90, ali myaka almost nga 60. Kakati awo tolaba biba tebitegeerekeka bannange, biba tebigattagatta bulungi nsonga zeezo. Just gimpede ka like video nti subscribe ngo nyigende kale. Magambi Katikkiro ateekateeka kuba nga asitula agende Namibia. Abataka baasitudde bagenze, naye bakwatako tebirina kuba nga bikola ki, tebirina kuba nga bitegeerekeka. Bagamba nti pulezidenti wa Namibia balina okuba nga bamusaba olukusa okuba nga bakola ki, basalimbira mu ggwanga lye, kubanga kiraga nti ye kabaka, olukusa baalumuwa era n'obutuuze baabumuwa e Namibia olw'ensonga nti ye kabaka. Naye kati bali abataka bayinza osanga okusoomozebwa okw'amaanyi okuyingira mu ggwanga erya Namibia n'okuba nga bakola ki, n'okuba nga bafuukuza kabaka wa Buganda wa gy'ali. Kibategeeza balina okuba nga bakola ki, bafuna olukusa okuva eri pulezidenti wa Namibia, kubanga yalina okusalawo okw'enkomeredde. Binaggwerawa? Binakomawa? Subscribe ate onyigene kale fa Ali TV ugimbe bazine bagamba nti mwebale nnyo okubanga munfollowinga n'okubanga mwasubscribinga ne munyiga ne kale comment section weeri awo bakabuntera mu comment section, ate osigale nga ogyekomereko mugenda kubanga musabira kabaka wa Buganda asobola okuba nga aterera. Mumusabire bulungi kabaka asobola okuba nga munange adda ku muzuuli, adda ku muzuuli, bamukoleko medical check up gye bagala okuba nga bakola ki, gye bagala okuba nga bamukolako aterere bulungi. Naye nga si birungi bambi, si birungi, si birungi, si birungi musajja wattu. Obwakabaka bwa Buganda mugenda okuba nga musabira kabaka waffe asobola okuba nga atereera, n'obuvuyo buli mu lubiri bukome. Obuvuyo bungi mu lubiri bannange, obuvuyo bungi, oba oli awo osanga ne kabaka kyamuviirako n'okuba nga agamba nti muntwaleko e Namibia mbeere eyo. Yes, kisobokera ddala, naye nga mugende okuba nga mumusabira kubanga tannawona. Mweraba bambi.